Singa twatandikiddewo kale kukola ku makya, sente zibadde ziyingidde, naye buno obusajja obwemamaaza mamaaza. Mama, mbadde njagala gendako kasawo baka ku mupiira, kuba ndaba wano sirina kyenkolawo. Kasita ggwe wooli, nandibadde ngenda ewaka nendaba TV, naye amasanze baatusalako. Mwana wange Nakasolya, Nji, maama. Oyagala kutandika kuyiga mize gya kuzunga ku kyalo kuno? Nakasolya, njagala obeere mwana mwegendereza nnyo. Abasajja b'oku kyalo kuno tebasaaga. Omwana omuwala tolina kutaayaaya kyalo kukiva gye kiva paka gye kidda. Wuuyo otandise okumeramera obutulatula ku kifuba, ng'ogenda weezunza ng'akasajja gakutaayizeeyo. Ebiva mu kutaayaaya tebiba birungi. Oyagala kundeetera mbuto ku myaka egyo? Mwana wange, oyagala kukola mawano? Lwaki onjogezaako? Oli mwana wange wuuno wa kikazi, nange nkusuubiramu ebirungi bingi ku ntuuyana gye nkutuuyanira. Ebiva mu kuzunga tebiba biki? Tebiba birungi. Tebiba birungi. Njagala bw'otabeera waka, wakiri beeranga wano ku mudaala. Oyina okubeera wano oyige we bakola ssente. Ompulira bulungi? Si kuzirindira kameeza. Omanye nti omukazi asobola okuyimirirawo yekka, omusajja ne bw'aba amusuddewo. Okiwulira bulungi, Nakasolya? Ye, maama. Saagala nkubuulire nga bikuyita ku mutwe ng'omaggulira magguzi maaso ago. Owulira bulungi? Ye, maama. Guno omulembe gwa kukola, abakazi bakola. Ompulira bulungi? Ye, maama. Wuuyo oli muwala mulungi, Nakasolya. Ndeka ebyokuzunga. Wano ewange tebakola ki? Tetubazunga. Beerawo olabe bizinesi bwe zikolebwa. Muzeeyi. Sebo. Naye otya leero? Obulamu bwe butyo, taata. Ye, muzeeyi. Muli mutya, sebo? Bulungi. Mugyebale. Mitonotono. Ye, muzeeyi. Ye, muzeeyi. Wano watambula watya? Bwe watyo, muzeeyi, era yensonga nakubiddeko kasimu, muzeeyi, lwakuba oba network yekusumbuwa. Kasimu twayogedde naye ng'ebimu bikutukakutuka nga sikuwulira bulungi. Ndowooza era network, naye okabeerako. Kubanga ng'amazima waliwo, muzeeyi, embeera etali nnungi wano mu ddwaliro. Tebitambula bulungi? Si bulungi. Kiva ku ki? Sijja kukisa. Maadaamu mukyala wo yagenda n'aleeta omuntu omulala wano. Waliwo omukyala bamuyita Eva, n'agamba nti ate ye yakulira eddwaliro. Kati tuli wano, omukyala buli wagira nze nkulira eddwaliro, byayogera simumanyi, naye tebitambula bulungi. Kati tuli awo mu bintu byakusika busimuguwa. Byakusika busimiguwa? Ye kitegeeza kwani nti nno mpandisa omukozi? Nange nalabira awo nga azze. Yannumbye ne mu ofiisi wano. Sekitegeera nga nakuwadde akatono ennyo. Nze nno mbadde mmanyi, era kwe kukubira obimbuulire, kuba tulina endagaano zaffe, muzeeyi. Twakkiriziganya, era ebintu mbikola nga bwe waŋŋamba. Kaakati ate okunteekako omuntu omulala, obanga nkooye. Omulimu nagukwasa ggwe. Kati we neebuuliza, kati kiki ekireese ate omuntu omulala? So mpulire nekijjoba nga biŋŋambako emmanga eyo nti ebintu tebigenda bulungi. Bwe kiri. Naye njagala nzije mbikubuuze. Bagamba waliwo ekiseera ekyokukola buli kintu. Essaawa zino oli mwana muto, soma omale okuggusa emisomo gyo, nange nja kusanyuka. Eh? Kitaawo yansuulawo, nze nkulabirira buli kimu, siremererwangako. Labira ku nze. Naye bye ebyokudda mbu otayaayo ekyalo, okiva eno okizza eri, tebijja kukola wano. Ompulidde bulungi? Ye, maama. Manya onyiize, nkulaba obuutikiza amatama. Eh? Saagala otandike kuzannyira mu myaka gino gy'olimu. Kyosiga kyokola ki? Kyokungula. Ah, saagala kuntabula. Kale maama, nno bazeeko amasannyalaze. Nakasolya, essaawa zino ekyetaago kye tulina si kya TV. Zino ssente zolaba ndi mu kuzitemaatema, tufisse enkya ezigenda osuubula, ate nfusseewo n'ezigenda mu kibiina. Ssente teziriwo ez'okudiibuuda. Owulira bulungi? Ebintu ebimu bwe tulaba ssente tezitusobozesa, tusobola okukola ki? Okusooka ne tubipoozinga. Waliwo ebisobola okulinda. Naye kati okusoma kuzzeemu, toosome. Nakasolya toosome? Nja kusoma maama. Njagala obeere mwana muwulize. Owulira bulungi? Iye maama. Owulira bulungi? Iye maama. Ondaba ndi bukabukazi mbonaabona naawe ndeka. Njagala okule ng'oli mwana mugolokofu omanye okukola si byakuzunga ku kyalo. Ebiva mu kuzunga tebiba biki? Tebiba birungi. Ojja kuddaawo omaggule ago amaaso. Sente bubuno nnina okusevinga mu kibiina. Tekuvaako za TV. Owulidde bulungi? Ebiina okulinda. Maama Nakasolya, bwakedde maama. Ate ono ajjayo emasagga ng'eggongolo essiba akawere. Wasuze otya maama? Waakava mu buliri gwambuuza wasuze otya, abantu twakedde dda kukola. Naye bannange. Maama oli bulungi? Ogubadde. Mami, akagaali baakatereezezza. Ati mbadde nzize ntume mu katale ndeete ebintu. Bintu ki by'oyagala okuleeta? Ebintu babindeetedde dda twakoze dda. Kati biriwa by'oyagala okuleeta? Naye bannange. Abantu abaagala okukola bayitirivu nnyo. Gwabireese. Oweesebo gwabireese. Nakugambye ekintu kimu nkugobye. Kigambo kugamba nti toddamu okunkolera ky'otamanyi. Maama, okakasa wangobye bya ddala. Anti Nakijoba munnaye era wano abeerawo embeera abaagiraba tewali atakiraba wano. Kati simanyi kye tugenda kukola kubanga emirimu gyayo tegitambula nga bwe girina kuba. Kati kankulage muzeeyi. Omukyalo oyo ŋŋenda n'empa ebiragiro nga bwe ndi nti nkulira abasawo bannange nembaga gundikola bw'oti gundikola bw'oti ate ogenda okwetooloola ng'ate naye yabawadde ebiragiro ebibye. Kati ne tuba mu kusika muguwa eddwaliro bwe lityo bwe liri. Ye muzeeyi. Lwaki omuntu oyo tagobwako? Ande kati munnaye ndowooza gw'olina okyo kukikola muzeeyi oba oyogera ne mukyala wo ne mukkaanya kuba mukyala wo ye yamuleeta. Kati nno ngenda kulumba mukyala wange mubuuze kiki ekyakuwandiisa omukozi nga tontegeezezza. Ku mukyala gwe nawasa obuwasa ayayita atya omukozi n'atambuulira mu ddwaliro eryange? Ezo nsonga zammwe za famire muzeeyi. Nja mulumba nja mugamba. Era yo ensonga gye naadde njagala okukugamba simanyi kuba nze sisobola bya ntalo. Sirina kye nsobola mugamba ndaba mulabe. Munnange eddwaliro nalikwasa ggwe. Gw'olina okulabirira eddwaliro lino. Gw'olina okumanya buli kimu ekigenda mu maaso. Kati awo muzeeyi we nsabira okwatagana ne mukyala wo mwogeremu. Ekyo bw'onooba okikoze bulungi nange nja kuba neesiimye kuba embeera gye ndimu kati sigitegeera. Naye nabadde njagala n'okukubuuza ekirala muzeeyi. Abakozi mbasasule oba akasente kagira kabaayo kubanga bwe byazzeemu embeera eno naye nakusooka nkubuuze kasente abakozi mbawe. Abakozi balina kusasulwa ng'omwezi guweddeko nabo beeyagale. Mbasasule. Basasule. Kale nze kasita oŋŋamba okuggyako n'ekirala muzeeyi era kweri akawunti gye waŋŋamba eyiye ey'ebbali era akasente nkasaayo muzeeyi. Amiina weebale nnyo. Nkasaayo. Awo nzizizzaamu amaanyi. Kankole. Akati ssebo tunawuliriziganya. Kale kagenda. Kale muzeeyi. Kankole. Ompadde amaanyi. Nagobye kyekintu kye nagambye todda wano. Temumanyi mirimu. Abantu abakozi gye bali bayitirivu. Maama, nsonyiwa, nsonyiwa. Mpaayo chance emu ngenda kukola bulungi. Omanyi mumala kwekoona ne mulyoka mujjukira okubuuka. Kati olwo olaba nti omulimu gwa mugaso nnyo. Bwe mutyo bw'oba okyagulina ogamba ng'ogayaala naye bwe gumala okuvaako olwo n'otandika okuwejjawejja. Nedda maama, nsonyiwa waakiri enkya nkeere ku makya. Nze mbabuulira akalimu ne bwe kaba katono katya kakole mu bwesimbu. Teri mulimu mutono. Bwe gukuvaako lw'omanya nti wali. Maama, ku luno mpaayo chance emu. Ngende mbikimeyo. Sikyakwesiga. Sisobola kwesiga musajja gwe ku kye wankoze. Ku luno neesiga akako olumu enkya nkeere tandika okukola mu butongole. Kye nnyinza okuwa bw'oba oyagala oddemu onkolere. Ŋŋenda kuwa wiiki nnamba. Ng'oginkolera mu mazima n'obwesimbu, ng'ebintu obituusa wano mu budde bwenjagala, naye nga sikuwa wadde n'olwataano, awo nja kumanya nti kati onywedde ku mulimu, tokyaddamu kuyuugayuuga. Saagala kunkozesa loosi. Gw'omanyi obudde bwe natandise leero okukola. Mami, wiiki namba nga nnene. Taata, ke kakwakkulizo ke nkuwadde. Bw'oba onookisobola, gamba ye. Maama, waakiri kankole ennaku 2 nga za bwereere, zo nzikiriza. Taata, nze ekigezo kyange nkikuwadde ennaku 7 ye wiiki namba. Bw'okiyita ng'awo okkomyawo ku mulimu, nze sirina buzibu maama Nakasolya. Sirina kyakukola, nzikiriza. Nzikiriza ngenda kukola. Kuba omulimu gwo ngwetaaga. Otandika ddi? Kantandike enkya. Ku makya ngenda keero, genda kunsanga wano wano wano. Kaakati maama ekirala, naleka nkubanjayo 1000. Badde nsaba ozimpe kuba omuntu akanisa akagaali kano asigadde ambanjayo 1000. Sente zino lwakundaba nga nzikutte mu ngalo, naye zonna zirina emitemwa gyazo. Mpozzi okuyamba ennyo ddukuwa nga tujja kutandika oddubala eri mu maaso lwe tutandikirako. Sikirinaako buzibu. Gwe lumpe ngende nsasula ono omusajja kuba yambanja, ate abanja bubi. Ye, okitegedde bulungi. Neyanziza nnyo maama. Enjala ekalumye n'ekoogoloza. Bazannya ne Kampala tebamanyi mbu lw'otakola tolya. Akasatiro basatira.